Mwonge Ronald Abraham yomu kubavuzi abamaze okwewandiisa okwetaba mu mpaka eza Africa Kwetu ez'omwaka guno ezigenda okubeerayo okuvanga 15 okutukanga 18 omwezi guno. Ono ngagenda kuvugira mu timu eya Rock Telecom agamba asubira empaka ennyuvu ezirimu okuvuganya okw'amaanyi wabula beetegefu okuziwangula. Nti mujje mwetabe mu mpaka zino tobeere eyo n'ogamba eyange teesobole nedda jangu tugende tulabe etambula etya nawe otegere motokayo enywetya bobo gitadde ku lugendo oluwanvu ngoro. Africa Kwetu nga omulamwa gwalo guli nti vumbula ebiri mu ggwanga ti tuwa abantu omukisa okulambula ensi yaabwe. Abavuzi bagenda kuvuganya mu kiro mita esoba mu lukumi nga bagenda kuvugira mu district okuli Luwero, Masindi, Gulu n'endala. Johnson Were ono nga y'omu ku bategesi ab'empaka zino agamba ekyabatandisaawo empaka zino kwagazisa bannayuganda kulambula ggwanga lyabwe. Ono agamba omwaka guno bagenda kulambula ebifo eby'enjawulo. Tuyigiriza bannayuganda engeri y'okekkereza amafuta baabavuga emmotoka zaabwe. Kaakati ojja kunywa amafuta wano e Kampala bateekeko seal ovuge otuuke e Masindi wetunaawummulira olunaku olusooka bakyekinga amafuta g'onywedde oba oyongerawo topinga apo bajjako era n'onywa n'oyongera sil kati asinza okukozesa amafuta amatono mu lugendo olwo yaba awangudde. Ebintu ebimu byensuubira mu mpaka zino kwe kulambula eggwanga lyaffe batukubiriza nnyo ennaku zino okubeera nti tutambule oba tulambule tulabe eggwanga lyaffe Uganda eggwanga erya ekkula kuba Uganda ina ebintu bingi nnyo ebirungi era bye tuyinza okwenyumirizaamu ngaffe. Mu byo byensuubira okwenyumirizaamu kwe kutambula mu bifo ebimu bye mandesita tukangamu. Guno gwe gugenda okubeera omulundi ogwokusatu ng'empaka zino zitegekebwa era omuvuzi Nasa Kirunda ye yaziwangula emirundi ebiri.